omwana bazadde be nali ngamba wana balasange omwana bazadde be bwe bamuzaani bamusuula ku kkubo omuyise najja n'ayitawo n'amulonda n'amulabira bulungi n'amuyisa bulungi abazadde abo nga gye bali bafunamu nabo ku nsonyi era basaali ate tetubalabe ku graduation okiraba ndowooza nga bakubendeka mwoyo n'okwogera bogera oyo mwana waffe baamusuula anti omuganda agamba kiridde bwami tekibulwako nganda zaakyo butereevu ate era nekiridde bwami kyamusengusa akyerabira mwerabira nnyo olulimi luno Oluganda nze kankyogere nga nze nindirira lwe bagenda okulufuula olulimi oluteesezebwamu muteeserezo oba setteeserezo ey'ensi yonna ate wali enkoozikoozi wezi naye otuuka n'okkiriza eyakusinza abakoze ki butereevu omukwano kinywa kyanku bwe kikuzitowerera ng'okuba wansi naye nabo bukinaaba bazitowerera kubanga abamu baali bamanyi beetisse lubengo naye ono nabbamba wa lwazi lwe lulimi nabbamba wa lwazi olulimi Oluganda kubanga buli omu aluwulira ate lwasooka okuyiga kale nno kitulaga nti lulimi olweyasize lwekubira ekkubo lukkaluka kaakati mbadde mbikkula wano ndabyemu ekigambo kiguddeko bugwi ekkobe tulina ekkobe n'ekkobe enjatula eyawukanamu katono naye empandiika y'emu butereevu empandiika y'emu waliwo ekkobe eryeddirwa mukama wange ekitiibwa David Kyewalabye Male nenkubako mu bugala kati ate ekkobe emmere kati ekkobe ako kaba kasaka nga katonotono bwe kati kamwami kaba kawaka kakufumbwamu buntu butonotono era obunyoomebwa nga si bungi nnyo wava olugero nti entamala bazifumba mu kkobe eryo lyekkobe oli ava kuyigga musu ayiza omusu agambye nti akantu okoseeyo kuwa neno ensalwa katono n'atokosa ensalwa mu kasaka ako kebayite ekkobe era tetwa kisazeeko busazi kigwayo nti nno kikuta kya kkobe ndabye wano eggalwe kakati byebyayi ebikalidde ku kitooke manyi mu lusuku osanga ebyayi nga bikalidde kuli mulimu ne munyeera otyo nga mulimu ne munyeera webale nnyo kati ebyayi ebikalidde kuli tubiyita ebyeggalwe naye biba nga tebinnakala nga biramu bulungi tubiyita nakayonga Oluganda luwoma soko otontome mutuulire analaba enkuba asooka bendano kyokka yeganya omunya ataleka awombayo naye mwagala ennono jukiza nannono n'olulasanga nasawuseemu eggono nze olulasanga enziizeemu akaayo ng'Oluganda awunyisa olutaliiko komo sekono tawanyisibwa nfekkayo olwabe